It and is Golden Dreams Film Production. Tuchatandi kapatandi satenda teba kutusa kentandi kwa tugende maso mpora mpora. Eno sana iba kujumiriza punyumiriza Mustafa Sekweyama. Yene njini filmu asoka. Ichatandi kapatandi sera tugende maso. Filmu bajita njini mu. Eno yetu jiri hindi debanga njini mu. Tuagala tumanye kumrundi guno kiki. Atenga na yege na SK Movie Base waliri. Calling ni kapa testing ni kwa ni kusukudini chata ni kapa testing tugende maso mpola mpola tugende maso mpola mpola ini selama jikunyumirizi Mustafa Sekweyama akumie wu tumulabi mfiri mnyenje tuchata ni kapa tandisa tenga tugende maso nagambe ni toina kurekani makunyumiriza punyumiriza tulina Sulaimani senyonjo kaka ni kuntani kwa filmu ufune chifana nyechaba ntuwaba kutemi gugu nga bali neje bavane nga bajudebi nubule basaze babenga bafurume njwenu lutakome tone kayanja ono tumulenge demu filmu nyingi nyo mwana mlenzo ono lutakome tone kayanja ini chata andi kaputani satenga tugenda maso mpola mpola na gabe jaji sanga ku SK mwanje Steven nigo mwaka zakeri hakabanana echali ntandi kwa tulengele nyumbe gurwa echali ntandi kwa waligo fadi tumulawe mfili mnyinje echali ntandi kwa tugenda maso eno toina kulekani majiku nyumereza bo nyumereza tuaga la tumanye kumrundi guno ene manyidwa nga nyini mu kumrundi guno muna fe Mustafa Sekweyama chicha atuletede echata andika butandisi atenga tugenda maso kakadwe tandi kide mbulamba ramba wadu wa mchara agezako kubabi ya wandika kurupa pura mpura mpura au efili mwene chata andika butandisi waluwa no mlada ali kusimu iranga inangu ategeza kadiwe chongane na mfoyo baji ingi demu neche haba rese chaba buze bazenga baino mtu kubazo kulaba neche banna mulaba kadinga haba gama temu faichi nduchigenda kubela live ze chona che naba hamfunye lakubo mchalo unu mzibu takuwa asaganyizika tuinu kusoko kwete gereza mchala chayo geru wako buli afuruma mnyumba nyonyola mruli migwe ama urega gagali kuida baba haya mudire mpowenga muao katono baba haya tulisa kagulile haya msoke musumame mkwa au bama ulile bali ino mtu kwa zo kulaba elange gulile nwaga bali agara nenu akupago bagara ukujake gulile yeta narabu wako tugenda maso kati gubagala kujja kagulire entondo alina fuso namba ejikula abana maulide muli no rudide rudike oli akwegulire dala ne mugenda ne mujuse ebintu no muntu ge wasanze nga yamba dafu peti omuandika ko gamba bamusanze bukunya aba maulide muli bazibu yenda mukadono echali ntandikwa chobola basagala babu lila be bagala era sagala na kuva mu kisenge yena mukadama zebanga dene ngali mu kisenge na yenga tavayo kike kya musibira mu kisenge peda mama ono muwalawe labanda mukadde nawo wagira banna maulire oba wagira sagala kwesembereza genda kwetegereza kumbe mu kisenge tali muyeka waliwo mukubwa mulale yakatuka yakamwegatako yo mwana ya fulumata ina charabie kumba mukadde yenga alaba genda bale bana mutakona alabi kobu bale olbai atunula ngechi sidiza huyo abadde aganyo sinka na aba maulile ni mutakona atunula ngechi sidiza ye mugamba chobo okula genda oyogere nabo tacha atambula mkazi watu ayuga buyuzi na yuganga damudiro kati abama uli abali balindi dakabanga kuwo mchalo ni abadde aganyo kubanga ayogera nabo kati ogendo kwetegereze guri elivude munda omukadalabi kakirizo kulekanga akulachi nga ayogera nabo tunulira kati no tuwe ku notice si bonabo funyiyo tugenda maso
abadde akyaganya okwogera n'omuntu yenna. Tunulira ekyatandika butandisi kiki ekiyinza okuddirira. Omukadde wali wamugambye takkiriza abantu bano okuvaawo nga tayogedde nabo. Baba Badia. Baba de basazo bagende. Nagambe zugenda mwesike movie center. Eduka li number B03 energy center. Omukadde amaze n'abagamba badde. Akadi de mchifa kino era nga gamba aluddewo. Abantu bano baine gulire bamwagala ko gulire ki. Teyakola nga atula bulungi. Avute kwe gamba yava mbiye nkanyanya. Na kangara. Ya kangara ukangazi. Namu ne mama. Yenze. Gudimunde Rema. Gudimunde Rema. Tukola mu TV. Chemba tengagara okumanya. Abana abataba gawa kuandika obutabonga. Obakole bechi. Kati omuchalo ono yali wa muandisi wa butabo. Era butabo bwe yawandika. Bwe obuyitirivu. Obwatunde nnyo. Tugenda maso. Bavudde mawanga mangi. TV zaba soka, TV zaba ganda, TV nezaba la nezaba la zona wezini. Okulaikani baga lukumanyo mchalunu ya wandika akatabu. Na ya akatabu ni kaje katrunda nyo. Echintu echo ya chikula atia. Musoka mulinde mveyo. Tachatambula yugumabu yugumi. Muleka mveyo. Na mukadenga ogendo kwete kere. Waliwo gwala babala gabatalaba. Waliwo. Abadde aganyi. Na yugu maddeyo. Omanya abakadde baba bantondo nnyo. Kakati buli kaseera abaka ekimujjako waya. N'abantu abangi mu nnyumba ya gamasikya ababuulidde. Kumbe nnyumba erimu omuzimu ogwa mugambi ateekeddwa okwogera. Kati ayogerera ku mpiso lwa muzimu guli ogumugamba abantu babuulire ekituufu. Lwaki akatabo ko katunda nnyo? Bantu bangi bawandiika obutabo naye tebutunda. Gwe lwaki akako katunda? Kati alina kyatunuulira, bo balaba kifaananyi. Kumbe buli watunuulira ekifaananyi ekyo, ate abaako ekintu kyajjukira. N'ennyumba wennyini waali okugibeeramu ebintu si byali byangu. Awo firimu eba etandise. Kaakati twagala tumanye namukadde ono lwaki omuzimu guno guli naye. Lunaku lumu mu biseera eby'emabega mu nnyumba mwatudde yatandika okubannyonnyola. Waliwo abayaaya abayingira mu nju bano baali babbi. Ekyali ntandikwa. Laba ababbi. Ntandikwa ya filimu ababbi babano. Nga bayingira nju. Lutakome tone kayanja ya kulidu ababbi. Mwanje Steven ye mubi owokubiri kabanana in action. Echata ni kabutandisi. Nagambi SK Movie Center. Walikuwa energy center duka ni namba B03. Weinukula ikandi osanga filmu ene manjidu wanga nyinimu. Nyinimu. Yangu. Echata ni kabutandisi. Ababbi nga bayingirawo. Ababbi bayingidde. Tunuulira filimu. Baba gambe waliwe nago. Omanyomi ye bwalengera akafuna yagiyita nago. Waliwe sente awo. Ye omuniga abalengerawo sente. Efirimu egenda maaso. Munange bamutaka babano bamutaka babo nga bayingira mu nju modulu na munayiyo bayingidde mu nju modulu eyo. Mpola wegendereze kikindi bintu bikwate mpola tomalaga papa. Bintu bya kwegendereza. Ennyumba mwe bazze okubba
ye nyumba ye nyimi na mkade ya chazi dua abama udili okuba kwa chivagalo okumanya kumpandika ye yobu tabo na ye jino miaka jema bega na mkade ngatana na kadiwa wabula bulichimucho neche ya kora ya chukuliranga mungjwenu choka ngatana funa njwenu bino biebiaso kakunjwenu wadu waba ingire njunga bagala kubba babanu bali babbi sebo no kubba mlimu kadionunga mga tugenda kulia kawewevu kwe ni katia tutuale kateni oinaba zigula olinaba nagula kateni kadinga mga mba soko uliindeku chichi tuetike ntebe kwendi tuakoze bubi bagendo kubba ibazo kubba temuli muntu bali kawewevu eno tibi batu wa musente nina upapa nyo tibyo kula nkule tusoke tunabibu la inzuba wilelebivu wa musente ninde kunawe tuwezi kubbe changu wa ato nziza mparapata katangati ya mstili mbali tipa wili chata ni kapu gwe boboda kukateni zeno tivi njafuna batuwa na wabawa huwa ndabye chizikiza ningali na che ndabye bubi nona ringali na chaulide kaulide bubi lutako metone kayanja kabana na mwaje Steven kwa stule biangua obente metone jisumu la kwata mwemi tetugende ewang ewang efili mwechata bajita njini mu kuva mwemi's production efili mwegende maso gwedwale kawalu wali wo dinda engakem ebyono bya ngumi bajita njini mu fili bajita njini mu tunuli na njini mu aluye wala na yoli mama kesi chichate kati uliyo kubi na chamu kubi hama kwa mugusu aluye mungoto pereli hakenda ulira matuka wuma hakenda ulira matuka wuma wawe mnyumba mufi chichino awe enyumba tibasa nze mumuntu enyumba tibasa nze mumuntu oluye oluye olulala oluye olulala nze ngenze ngenze wana tewabika ugendo kwetegerezo nyini mu firi mbajita nyini mu navayo mwaze kuba jangobe wanje waze kuba jangobe jangobe mubba hatunulanga chisiriza hatunulanga chisiriza nyini mu hatunulanga chisiriza auteva bawo uzo kuba wantu awachamu efili mwegenda maso ababi bata andikida uo okuwega ilida kubwa mtuwa soko kusunempi nga tomulaba uli noru lada uli noru yi kwa sasi do mpisa remote wae mama wale loro chadiri na jali miranga oyalifata ze mkuba bage ndo kube nyumba tebaji sanga mtu bubalo uza ni wagude kawe wevu nebayagala mabebuliche bayagala kumbe mwalimu nyini mu nenga tala bika fili mwema nyidu wanga nyini mu kakacho ruvanyu manu waka seda nkama zoku yitawu nyumbe eno tayari nyangu okumanya nyumbe eno tayari nyangu walu wabali bajipangisi zoku jibedamu enju ebintu babi isa manju ebintu babi isa manju osireza nyingi ogendo kwetegereza omusajja ajayomba noli okoteka mu nyumba ebikopo bitambula bumonde bwe watabye bikye ebyo enyumba efuse ekizibu ebyo tetwagala tetwagala kakati tetugenda okola njagala onzirize sente nalinza sudde emyezi ena emyezi abaana basula bakaba ekintu kibatakula ono omwana simanyi bagwa simanyi na bwe mbyogera zirize zange kati emigugu baji samanjo nyumba bali bajagadde nga bajipangisize laba abaana waliwo ekyamu aludde omujja mu kisenge omukazi yafuna ebizibu atutize ezaffe tuve wano ono yali property master kabasombera layini eno alabika ekeyateeka yalabirira enju sente tukyogera
Kani ngamugambe be sente zikudiza siziriwo. Tuyogera ku kyasente. Sente teziriwo. Enyumba bagipangisa bagiberemu. Kati agamba tagenda kuba wano. Sente. Muzo ya badda asaba. Nenda atudiza sente za fe nyumba erimu ekikumpunku. Elimu ekikupunku. Enjwa erimu ekikupunku. Mukazi batwali mu nseko ze mama. Okumanya mbu enjwa erimu ekizibu kyadde kimwawudde n'omwawula. Kyamwawudde kumpi kenkana. Katayinza kuddamu kubeera mu nju eno. Muzayi nga mugawo ojja kunziriza ezange. E filimu egenda maaso. Yagamba omukyala. Bannanyini nju bagamba tebazza ssente. Kyokona gaba muddize ssente. Gundi mwe muli babi nnyo. Sente mtu soroza sente nga muzagara. Aene mtu tere bizibu munju. Kichipulize ba. Ulide. Uwe isabu bi. Wendo nyap. Wendo nyap. Wendo nyap. Egenda maso. Wendo nyap. Wendo nyap. Efilimu egenda maso. Sente za. Atenge chata andi kaputandisi. Wenyama wani tudiza sente za. Fetoma nye sente jeziva. Muzeyi nga mugamba tubireke. Wechiba anga sente baziride kabazirie. Na yechidi munyu bali tujja kukisobola. Echidi munju bo uli anga yagala sente nze nkule semu mukazi wa muzeyi. Tugenda maso. Agamba tya mukuru Washingtoni. Tugenda maso. Eya watulabira bonna abekibuyawo ne bakasoma bonna Washingtoni. Efirimba giyita nnyinimu. Muzeyi asazeewo sente azireke. Abaana waliwo ekintu ekyabawaludde. Naye nga bwe tuba twegendereza eno yennyumba yennyini ababbi abawalampa ekikomera ne bagwa munda. Nga kye baagala kwe kuleka ni bakola ki? Babba. Jangu mukyala. Sente tuzibalekere. Abasajja balina amayembe gaabwe baagagula baagassa mu nju. Wagikupangisa emyezi eno gibeera mu wiiki. Wogivaamu ye abaakola. Kati omukyala yagenda ayomba. Ennyumba mbu erimu ekizibu bano be bannyiniyo. Fidi mbaji itanyinim. Tugende. E nyumba. Mulimu ama gezi. Mbwe nyumba elimu echizi. Gwe kemudi bieza femwe. Ebye bikuku mpubija betu gira. Tuwale ili. Mba mulibalaru mwema nyibizibu vya mwesibi tukuatako. Situagala. E fidi mwegenda maso. Enyumba erimu ebizibu. Nyumba erimu ekikukumpu. Kakati ate mubeera mu babbulooka. Bo abakera kunoonyeza bazivuddemu abantu bazinoonyeza abaziddemu. Kati ababaddemu eno bagiyise manju. Nga bano bavaamu bayomba. Baya bavaamu bayomba nyumba. Ate bano bo bagundi bano ba. Sakende ba. Abantu abadduka nga bayita manju gy'oli baali bajja bayita miryango. Chichi kati abajja nyumba bajivuddemu ene nyumba ojipangisa nebyamo byonanga mwebiri obisangamu kati abali awu ngafune simu njagala olabe boss mkuru kulira sebo sebo tari buzibu baba hatsoka ndina ai nyumba efunise konkana akajifunesha hazin Shawa zino ze nyini enyumba efunikidwa enyumba weri anyunji eno yo tota wanagula kintu kube byayo mwebiri mungi munda mwebidi yakati kade sebo egenda maso enyumba ojipangisa nebyamwalwe enyumba ezikolebwe nnaku zino tota anagenda kuleta ntebezo naki Ojabu zina masuka na bulangiti mpo zina engoye. Buli kimu mwekiri. Efirimu egenda maso ebintu babitadde ku level endala.
ngaka sachino chechibuga chaba nyirivu tuli mu Kampala Uganda twagala tumanye ludawa jepigwera nagambye tugenda mazi nechifananyi atenga zigenda MSKSK movie center wali eri ku energy center dukali number BO3 beba kutusa ko filimu eno kakati ono yafunye simu yali property mansita baka yungirizi akuyunga kunyumba bobo jagara kari waloba nabalenza baka oh ujagwa gonjire bele terera vambio kwensulika kadi nga batuke nyumba eno nyumba enyirira ebadde mpitirivu nungi bulungi sanyalaze kwegali kuliko mayo yakayongerako ebyamazi byonna gali mu lujja nyumba nungi nnyo enyumba mpitirivu kamala wali totya nga mugamba byonna byonna ebintu bijja kuterera ate bano bagundi bano ba poloponto baba n'ebigambo biyitirivu ye mubiru akuramu oligino names bina abavubuka abapakula okubajja ewaabwe abawana ne babajjayo ku lwokuba awulira yagala awase omukwano omungi gukuleetera okulayika ndi okola kyotandikuze jangu bebi ng'aleeta kintu kye ng'aleeta kigoma kye anoonya wakiteera miguwa nyumba nungi ono engeri gyeyasanze abafuluma yabadde mbiranyi kati ate ye akulaga mulyango kyagala kubeeramu kubakaaba kakati notuba tuli awo nga landaloda landaloda yoyo nze nagambye ebyange tebirwawo abantu mbafunirawo era nafunye dda abali mugirambula enju bagirambula bali mugirambula enyumba eri mukulambulwa baana bawano nawo bamanyi efirimu egenda maaso enyumba eri mukulambulwa waliwo ebyaba byayonoonesera bomugagga atusiimye baba ye mubiru akuram basiimye amanyo abapangisa muno agapangisa batunulanga balandiroodi kati ate balandiroodi ekyennaku ebatunulanga abapangisa kati ono omupangisa engeri gyali n'ekigoma kye atandikiddewo okuzimba azimba ebiwawaatiro era ono yakoze ku kyokuyungirira n'alaga bosi gye basasula musobola okulambula temukomaawoka nyumba nungi mujje mulambule musobola okulambula tewali buzibu munnange olunaku olusooka ng'abasajja bapangisa nju nyumba ya mulimi buli kimu kyonna mwekiri mukyala agenda maaso abe nga yeetereza firimu bagiyita nnyinimu ogenda okwetegereza akakaayaaka firimu banange mwami bebi gemanyi agakolaga abavubuka ku mukwano bebi kiki waliwo ekiri mu nyumba kiki ekitwala obugoye modulo na munayiyo omwami yali kanyama naye waliwo kyotaga ejjirako mbirizi wacame ontogachiolugoyelwogeddeolugoyelwogeddeolugoyelwogeddevayo omwami yagala osooka omukyala ebweru kino kyabwenkanya omunyolo teganya okwegula oyinza tunulanga gwe olulenga ebadda munda enyumba ebafundiridde mwami lekanze mansoka nabe ladies first ate ladies first ku miwunyo lekana vayi oluigi ne lugana okwegula lulugi luganya okwegula munju mulimu akakaaya kwogera kati muno munju mulimu omuzimu omukambwe gwabasibiramu ne bagamba tebavaamu tebavaamu egenda maaso nagambye emizu vidiyo natenga bulijjo era nga firimu zaffe osanga ku sega wasite we tuli mu kisenyu wano otukubira ku simu namba 0706-1385-30 bulungi nnyo ku sega we tuli kakati omuzimu gwabasibira mu nju otulo twaba twalira mu ntebe lwe lunaku olwasooka gwe sooka olindeko sooka olinde tulabe omanyi ogomwe jangwa tugende yakwaddawo ekimyula ki enenyumba erimu ki
Enyumba eneri muchi. Kimu okitegeleza bulungi. E filimu egenda maso. Sagala. Kakati. Ekigwe ekimu tekirobera mwana kutambula. Ne wabawo omuguzi omulala. Ah, of course. I think I liked the environment. Ona atolugezigezo baya ironka mpeke. Olugezigezo aina lunyi. Mhm. Ejefo chaga de ya. Yeah. Of course I'll be here with my believer. I will be fine. Oyagadde obulungi. So kanda be. Nininga kininga munda munda wana. Chintu mbacha ino kwetegereza tulabe. By the way, ye fa adi waligo. I'll just join here. Oh. Okay. Thank you very much. Echifa chao gadde era ne yebaza property master. Kayungiriza ya muyunze kuna nyine enju enyumba jagala. Hawa na babite bayitawo. Nyumba nunji. Firi mbajita nyinimu. Tuaga na kumenyaluta aje bigwela kumecha atani kabutani si. Nagambia zugenda mweske. Movie center. Walikuwe na je center. Duka. Kakati. Ono teba munganya wadu kuna abira mchina abiru. Teba munganya wadu kuna abira mchina abiru. Nyumba ya jagade kumecha sawa nyamu nana ya bada ingira. Nyeze chile kaye. Nyumba efuse chizibu. Tunolila. Tunolila. Alena. Hala. Hala. Genda maso. Genda maso. Genda maso. Kati. Etabusi. Banange. Waduwe yali yaji mufuni yadu. Gwe. Bichime wampere demu unju. Wadani wampere demu unju. Yeah, you way. Oba de chigwe na wonto to meda oba de chidaba na bompanga sompia. Oba nzibanzi zezange kuba bintu byokumpeke sagala kunkubisa ntununzi. Bera muntu mukulunzi nzenze sanga. Ah kansule wano enchankerenga ngenda. Ezo mwezi gusigaze kuba che batadde munju te kibereka nacho. Echichi. Zirizezanga wakana sina mtana nyazikundiza. Yefa adi waligo. Enyumba eri muchi. Enyumba eri muchi. Wali echi. Hey mama. Wow. Afazari gendo kikebele mgende mkanye. Gende mkanyo nompito ruva nyuma. Olineti mankulabye kati musajja gwe. Tugenda maso. Wee, Binda! Filmu egenda maso. Chatandi kabutandi, sivajita nyinimu. Nyinimu. Nyumba ebadichi. Nyumba. Hatuleke naye. Kubanga. Saja inavizu wabitambo. Gendu kibidedi waledi. Saja. Na ungamba te walichile uo. Wangu wadurota. Olavi kolose bulosi. Gendu kibidedi wendote detraba na unorota. Waluwe mpizi mfugide mungu obu bau. Kati adena notakiri zanti waluwe chidi mungu na eje bamu songida hati ayo. Gayingina. Gayingira munju. Waliyo. Teri chidi yo. Bantu bakulu kwetisa. Gendo kugule eno. Awali. Eno sina chenda banawe. Mubele emu. Mwetisa tisa nyo na mwemulimba. Ngamugama niwetisa tisa nyo na boba limba. Okakasa kuno kuba kwetisa. Tugenda maso. Filimu egenda maso. Tuaga na tumanyo ndaje bigwena. Erichiriyo. Kubanga, bantu bakulu bafu kabana bato bintu bya kwetisa tisa kwetisa bwetisa. Musajja omukulu kuba aka enduru nga akana akata akalabye pusi. Otya buti. Wasa otidde munje nyumba egezeeko wasa. Kyoka na tegani chiri mwana. Dejise. E nyumbe na bantu baka jidukamu.
nyumba yekuti ngojeke chaba bi aba mbo yunaje to buli wa muwo ngambi ntutidiwo ntuso toli chi e filimu yegenda maso wabulo manyi nyamba uya nkasereza nyumba yo asaze nyumba ajifulumera sabaze bazimudize laba gwebazi wasimu etegefu kuziza labe ntunula atunulanga abalumi bomuluka tugenda maso nkusaba kintu kimugwi ekyo wa ulirange nyumba tujagala tosaba sente kudizibwa sasula myeze na kati nyumba iganya ateka chogamba sindi na uwe nyumba iganya omuntu ojivua munono wasasude myeze na bera muntu mukuru gumira munjo maleye myeze jena nafe sente twazi kuzisiza tuwali buzibu tede nyumba wegira bintu balu mulota kini zorota nere kagamba mwe nyumba elimwe chizibu kwe chizibu na yolo yolo nzi jemu chinabiro chirote echo you know yefa aduwaligo kino si chiroto haulia yesu disekati yeno nyaka la tedele adunulangali msoti wave hapana checha dilida tulengera mutaka ujade mutaka ujade okweli nda sibuti insana fetambule galude obado chimanyi umuami unali kubulidi na yingo obulidi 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 buli kugeti buli kugeti obulidi just in case waba wembera ayuzarumu mtu najira kukonkona mwebintu biganye katinga tanaba kubanga agamba nti avaye kuba kati kiba kyetaga ennyumba telina lindako gwe ono musajja omukulu ahina n'ebireva akola kiwano alibwe lindako bana abantu balogo bulogo oleko oti ennyumba n'osula wano ku gate yaleso mufaliso yasuzaawo naye yamutero waliko fadi soko lindeko agenda okudengulu agenda okudengulu efilimu egenda maso awo yafunye kutulo naye nga asuze bwenu soko lindeko naye engeri tajukira fulumya bulibi tajukira fulumya ekitegeeza agobeddwa mu nju bannange ani yamwetise bukolokolo n'obuliri efirimu egenda maaso yageeza mu kisenge okwebaka azuukusaali wano nenyumba erike naye ng'atole akeddomu ekizudde naye waliwo ekigenda maaso oba abantu bandeetedde kakufuko lifutane bamulifutinga ani yandifutinze kwa nini yo bamelifutinga mimi bamulifutinze bigenda maso efirimu ekyagenda maso oluvannyuma nga watambulidde akaseera banga lyetoloola twagala tumanye mutaka ennyumba eno yakola atya yasala magezi ki kubanga okusinziira nga bwe tulaba okusinziira nga bwe tulaba ennyumba yeerabika egaanye kaakati oluvannyuma lw'ebbanga waliwo yagifuna omulala ennyumba ennungi otebulwako omuntu agiyingira kati ono aba ali wano yeebase yeebase abadde awujjadde
Anangi. Ngasituka ono ye mukyala ennyumba yagyewangulira enju banje babadde mu nnyumba eno engeri gye bafulumye ennyumba eno byonna biri kakabuuza kakati ono ye nnyumba iwuuna ennyumba efiri mbagiyita nnyinimu ennyumba eno erimu nnyinimu webatategedde nnyinimu ennyumba oba jagifuluma alimu otulo efirimu egenda maaso munange ngeri omuntu eyakafuna obulamu obupya buli kimu oba ekitwala nga kipya kya mulembe kipya genda maaso mala okwetereza agenda maaso alina okwetereza yeberera yekka naye nga mukyala ali mu nju gyava gyeyo ka laputoopu ke mu kisenge kye ali mu kisenge kye gyava yeetereza kirabika yanyumirwanga nnyo okubaako byakola mu budde bw'ekiro era yajjayo amawaani ge asobole okwekaanya bulungi buli kimu kyagenda maaso n'okukola ng'asumulwa laputoopu efirimu egenda maaso alina emirimu gye gyakolera awo abantu abasinga bakolera waka buli kimu ekyakikolera awo waliwo akonkona yeke yateeka kati omukyala ono ali munda bwawulira akonkona ewaka wanaabeerawo yekka naye ng'ate ennyumba nnene bulungi tugenda mu maaso naye ennyumba eno mulimu ekifaananyi kimu ekisangibwamu abatera bonna ogipangisa basangamu ebintu ebyamu ebirimu era tebatera kukwatako kakati no tuba tuli awo ono ng'ajja omukeberako kikyala kisanyufu bambi kati nga mbuuza wasuze bulungi nti ddala tolina buzibu bwonna bwakutuuseeko bono webalaga ndi asuze bulungi egenda mu maaso ye yasuze bulungi teyafunye mbuzibu bwonna abasinga batera kuyita manju ennyumba eno ne bagidduka olw'ekibambulira ekigirimu talina kye yafunye obana babadde bajja oli yafuluma agaaba mukudde mbe abantu babantu bababbi bajja n'amayembe gaabwe ne gatya kalina nyumba engeri gy'eri ya kalina abantu batya mayembe aba amayembe ge gabagatidde naye abantu bona baleka baba batamiivu kirabika ennyumba ye beebatabudde nga esusa okunyirira kati yakola ng'akwata kuba okweyongerayo mukyala oluvannyuma tumulengera bw'atereeza eby'omunju atereeza kino atereeza kiri talina kizibu kyonna kye yaafunye mu kaseera kano agenda maaso yeetereeza efirimu egenda maaso atereeza kino atereeza kiri tugenda maaso genda okwetegereza naye ekifaananyi kino newankubadde ennyumba bye tugisangamu tetubi kati agenda okudde n'alaba kimutunuulira obwadde eri alaba ki bintu bino saagala kimmalako mirembe n'omuntu antunuulira nga simumanyi
ngechifana nyachichusa ngachitunuza kuchisenge ngechifana nyengachitunuza kuchisenge techamu malila walu wachiva ito lugezigezi nuru sidiki ya kama nyiro nebi gambe binje bitegeze bibye njogede nenga tebi anja ulo kati ya soka ni yetegeleze chifana nchino fili mwenu wajita njinimu njiteke wana njiteke muno nera chichantu nulira chichantu nulira chichantu nulira kani kagamba apana kanji teke ino chivedao chivedao tugenda maso nagambi emizu video sega wa market kwetulie duka lile sidi kumina munana utusanga efili mweno ujaji sobola mu SK Movie Center Energy Center eduka lile biothali kati ya chifana nchimu tabude chimazeko emirembe omenche waito kwe makula enyumba bagambe jibere munga mwajisanze boliko wolijivamu kade jifana nyono chimutabude saa kumanyira atandi soyomba na chifana nyideyo veleyo ye nao nganku tade kumpi nkotekewa alimunju yeka obabulu abikolua ngachiteka aguru wa fridge eri mufumbiro labo mchaluno mufumbiro efirimu ekenda maso walu wako hata kuchifana nyikumbe mulimu nyinimu enyumbe nubulijoba newa simule mpieri mwena nyinimu mulimu emizimu vandange mwagara nyinyumbe ziwe debi chebio kumbe nyumba ziba amwebi amwebi bamba banta deno enoje banta deno bali nolu gezi gezi neba na tolu haba nulu nyoka no singolu haba ni uluva nyomenyo mutaka ngama zoku manyaba mujiji baba deba mutade uyu ona alimu chisenge yebase alimu chisenge yebase kumbeja yebase ona njini mwale ngeda yete yebaka omu yara aliwe mchara alieno omu chara wali yebase azimu kumekwisa azimu njini mu ulira firimu nangeda ulirempe walinga ulirempe wa yomu zinaringa ulange wa sude muzi aga ndokwana kadza munyumba tali munyaka fute mama abasinga bafuna mpi kati atone yema kudena akwada kujifana badino basulambu suzi bambi lunakulumune baba sebwenu lwachi wema kulide kuchifana nyichange mwema kula nyo lwachi wema kudde onyiza wema kula wema anange angeri jatambula muyoka yasose na rowoza anti babbi be bamuyingiriride zechifana nyo wachi sanze wa secho ngendo kuliebula ya kuandika mchitabo anye chitabo eche mama azimu kumekwisa fili mbaji itanjinimu olaba kwe makula mulaba mayumba egenda maso egenda na chikwale chifana nyoru gezi gezi balu oke zata li damu kurumeza wan odanga yo egifana nye ena chinzayo bami toyomba guli yari guyombe la mbusondo mzimu toyomba kanchizeyo chichu tokuba uzanya nuku zanya igenda baso hatu manyewe bigwera munange
olunaku nga lucha olulala era olulwe nyini we lucha ne luziba egenda maso efilimu egenda maso kakati ono ali ku mirimu gye nga bulijjo ali ku mirimu gye ku mirimu gye kuno yali mukyala muwandiisi wa butabo jukira ebintu bye tulaba ali mu kunyonyola bannamawulire akatabo ke yawandiika yatandika atyo kafunamu kumba zimuwali ono tannamanya ati kati bino bonna bitwa oluvannyuma lw'akabanga owaye tolinaako gy'olaga walala omanyi otawa kati ono omukazi ssebo naye yali kamenyo baaba tatya mizimu egyo yes, wasooka ne gumukanga kati abalala baba badduka kati yayiga buyizi ngeri gy'ayina kubeera nagwo yali mukambwe kati nga gutandika omugamba ebyo byobeerako ofunamu onyiganyiga oli awo onyiga olowooza byonyiga oyinamu by'oyinza ofunamu awo gwe lwaki tokola ebibyo lwaki tobeera gye baakuziika n'owumula mirembe ojja kuyomboleeta obuzibu onnyize ojja kunyiza tonkalubirako tugenda maaso n'ekifaananyi ate nga twagala kumanya ludda wa gye biggweera kakuyambe oleko kyokakolamu kakati ssebo omuzimu sigwajja nakatabo kati nga gumulaga akatabo nga gumugamba byonna byonna byowandiise kati ate sooka owandiika ebyange byenawandiika kati omuzimu guyina sitoole ono yali muwandiisi wa butabo ate gwo gwali guyina akatabo neguva nawo gwamugamba ezo sitoole zoliko tezikola kwata eyange ogiwulire bwenyuma kati agenda okusoma asomamu n'emizimu giwandiika kati agenda ula okusoma sitoole y'omuzimu yajagala sitoole y'omuzimu yajagala nga kitwala omwezi omulala mulamba kitegeeza omuzimu gwafuuka mukwano gwe era ebiseera ebisinga yawandiikanga olugero olwo ng'atudde ku kitanda naye nga akola ebyo omuzimu gwe byali byebakkaanya nagwo oba bye gwamulaga abe ng'akola ebyo tugenda maaso kaakati n'omukyala aba ali wano kwegamba gwafukerera mulimu gwe ng'omuzimu gwe gukompozinga ye n'awandiika ali mu kuwandiika butabo ogenda okuwula essimu gy'afunye bamubuuza oba ye muwandiisi wa katabo ye author abadde alindiridde akatabo kalabo bakanaabako ekijja bambi weebale tewali buzibu kiri bulungi ekyo kiwedde buli kye baamugamba kyonna yakkiriza bukkiriza kaino akatabo ke kirabika kaguliddwa akatabo ke buli kye baamugamba sente ze baka katonda watu azimu alaba katonda wange weebale yeebaza yesu bamuwadde miliyoni bisatu mu katabo ke
omuntu wandika katabono gagala mu runakulumu kati yebaza Jesus kyoke yakawandika atudde wali kyovala mizimu gikuba abantu empi ate uno atunulanga ekisiriza tugenda maso siko sanyusa kuka wabula kino mbamu wangasichi ya uli de sanyo eliamanyo mizimu negumu gambo sanyo se ofunye uluwandika lumu milioni bisatu kadi sima nyinsa sura bweli kadi bagwebaza gutya kubago tegwamu tegwakola ki tegwambulira sasula atya gwinzo kugambira njawulo gagalamira notya efilimu egenda maso kadi nga gumugamba ngoberera ngajja kugoberere kati nga badda mu ddiiro muzimu mukambwe every day is the same I wake up and I feel empty kati gwamulaga and is up I scour the dumps obulamu bw'abantu okay obulamu bw'abantu ku nguudo abantu abafa embeera embi okay I lie on my bed bantu bangi bafiiridde ku street yoku naye ate abantu abasinga babawandiika obutabo bawandiika simanyi gundi yabadde mu kidongo yagabye sente naye waliwo obulamu bw'abantu abalala ebiseera ebisinga omuntu wabanga tali mu mbeera eyo tamanya nti embeera eyo gyeri kale nno gwalina ensonga lwaki gwamulaga ebyo agano guinzo kuwa milioni bisatu ne kugamba gendo ya baba na boku ngudo na gamba ulaba kati omuzimu gwamulaga kati atenze mpandike kuwa na haba kenena omuzimu nogo kubi agala ba wandike ku haba kenena kakani uluva nyuma wakasela waliwe yali azo mulaba magamu shanka sanso kula banake nange sanso kusi banamo le banji batandika ngo kujja onane wunyo mulundi guno nga komiyo njaga lulabe basoka naye banama uli banu basoka nga ne bajja oba yagezanga ko nnyo mulundi okuleka nga ayogera nabo naye okusoka kwali nga kuvuruga ensonga we naye olwalero omuntu yenna munamu uli banga tawandise ku muntu ngono katabo egule liba teritunda kachoni yali awandika akatabu niya akatabu nekajja kafuka ensonga nekafuka nambemu kigambo msiyoni tugeni maso nila nubwa soka nubwa aliburu ye ya wandika akatabu akakalika kunde jembe kare nsibia kumisa yuka akuse mfuzi ama nye gane kumulishanta gatani kukwenye nyona kumisa mbwa mbwa apata ukena wani sekulini nzize mpandika nena nika mkufu nda wakachi jeyo na ye nsonga ulida nakoze research ya wandi kakatabu kanunga mazo kwe kanyo bulungi usanga amba denti abulam na yu kumbo usanga wuyongi unayari mmoja kwa interview kudake mabega wanda fatiru kwa andiko utawo wandi siwa nando siwa jeregu nera ngo mtu oyogerako nabagamba abantu bangi baandika obutabo nti bamaze kuba misaji ye wakera ku makya n'alowooza kyalowoozezza naye mukani sitoole n'awanaa ye oba okoze risaaki sookola ekintu ekirungi singa kukyala kola ogwasooka enali nkola kano akatabo nakola misaji nindaba embeera eziberawo era omukyalo ono ensi yagamba nti ku mundi guno mu kuwandiika kwe tekwali kwa bulijjo kubanga yasooka kwekkaanya ku biri mu nsi bantu bangi bakola art oli n'akola ekintu naye ng'oluusi tasinzidde ne kwekyo ekituufu ky'alabye naye kyandibadde kirungi n'okola research ku kintu ky'owandiikako kwe gamba otuuka okuwandiika nga olina omulandira kw'osinzidde okoze otya okwekubiramu industry kali ng'amugamba kubanga amateeka naye mu kuwandiika obutabo buno abantu abasinga nga bawandiika bwe bagwa ne bagaagundi yawandiika akatabo bwe kati yadda mu kuwandiika
okirwangisa kubanga abantu bawandiise bazanye firimu bawandiise ebintu ebisinga tebibaako musingi kati gw'okola otya ogenda kikoti okuleka ni weekuumira ku ttoopu kati nakonada musanga okikoze otya okulaba nga weekuumira mu kisaawe songa gy'olese kale nno yamunnyonnyola naye ng'ekituufu sitole ntuufu ate agibuulidde bano olwaleero ye mukyalo ono yabeera mu nju muno ng'alimu n'azimu omulaba byonna ye mbadde mubuuza ndowooza mubitegedde akatabaako akayitinga muzimu gwe gaakamuwa kyovula abantu abasinga bagenda ne bakola ebintu nga sibali bokka ekyo bannamale be twatandise nabo olubereberye nga bamukyalidde omukyalo ono era nga bamwagalamu eggulire ebiseera bye byonna byonna ebyobulamu bibadde byakusumbuukana akaddiye yawandiika akataba ako era okuva olwo taddanga mukkola kuba ssente zaali mpitirivu abadde ng'akyalirwa bukyalirwa naye ng'ate oluusi bannamule yabeetamwa ng'era yabagoba kuba buli omu bw'akwata olugero aye taluwandiika nga bwe balumubuulidde ono yali muwala we naye muwala we yamuzaala mwani kyava ayuguuma ave wano yeyuguumira bweyuguumiza ati nuveeyo mpitewo ng'ayuguuma ata ave wano tugenda maaso twagala tumenye ludaawo ebiggwera mukazi watu kyakola ng'adda mu kisenge abajja owaayi manyi nkulesembulumi kaakati no yessaawa mbe nga nkusiibula ebuli ekiba n'entandikwa kiba ne kubanga twatandika okubeera ffenna naye ebbanga ddene mbaddewo nga tuli ffenna baali bafuuse ba mukwano yene namukadde yakaddiwa omukyala kati omuzimu gugenda paatiri mwana amiina obandabira kale nno wano situjja kusukawo naagayi zigenda mu SK Movie Center abadde director lutaako metone kayanja akudirecting the film nkuyanja era nga assistant director busuulwa Rafael filimu gy'obadde olaba ebadde emanyiddwa nga nnyinimu tubagala nyuma enna bawagira filimu zaffe ezaawano Mustafa Sekweyama yali script writer akuume